gwe mulimu omulungi gw'okola takumu bihi bainaka wa baina Allah, gwe mulimu gw'okola nga guli wakati wo nani. Ekyo nakyo kyetaagisa kisomerwa obujulizi bungi. Ekyo nga abawalimu bazze bakitutendeka, abange tuyolesanga ibada gy'okoze ng'omanyi nti ogikoze ku lwa Allah. Wazukuse ekiro n'osaalako, lwaki ozukukeera mu majani bwenyumya? Nze kumula banze nsaala ekiro, nze siminsinga. Satubtilu al-amala, omulimu ogenda kumaliriza ogukoze eki? Nga gufudde. Wa hadha khataru riya, ako ke kabenje akasooka akakabandabe. Kutta mulimu gwempeera Allah agikola ki? وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا. الله قال جماعه من بعد تكون قويكم يوم ورا بكم مريم جي وجرا بكم وجد جد لورين غوسوس ني الله قال فجعلناها هباء منثورا قل فنجم انجفور انفوف فمو كجيند غتش بيا غجي توتو Omuvunuzi wa yafu na ayo ya gama chemiri mweje chikangu echo jogendo kulaba kwa ya mtu ya osanyukoro gambenti mponye ate chigulewo chibu ya gejitwari na jiri ngangabu no kujinja bora ba chibu ya gafu afumula obobu fera jemiri mweje alikoro ya ukabandawe muno musadda akide ate wete kamu public yonyumia. Hasan yanguliddeyo akakanzu nga kano mbana akava katuti nga wanugodda wali kati oyo kakanzu kukunyumira naye nze nakamuwa mumula wakuzibira mukakanzu naye akakanzu nze nakola ki ya ina sente ezigula akakanzu bwe katyo oba omaze okunswaza obwedda nziba balowooza akakanzu kano kati ate ntuuse wali bagamba siki. Allah subhanahu wa ta'ala yagambye la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha, temutanga sadaqa zammwe nakunakuwaza bantu nakubanyiza nakwonoona buli wewe wana oba oyonoonye. Sadaqa ekola etya? Omulembe guno gwakugabira mu public atalese kamera tayagala kugaba mubaraba ne wagende yuka ekyannamukaaka aina kwayagala okubonna mukaddeera ayagala atwalayo abaki oyinza okumaliza nge wa Allah tofunye oyinza akonkataddeko oyinza okumaliza nge wa Allah tokozeeki omulimu gwonna gw'okukola nga guga nti ngukoze Allah yakuntuma togwogera. Umar bun Abdul Aziz rahimahullah olunaku lumu yazukka ekiraasa ali salatu llayli tahajjud nata la yasulaha illa al-ashqa teri agina kuyingira okujjako omujeemu ayetu zakabya Umar bin Abdul Aziz amaziga agajjulujjulu kubanga Allah yogera kumuki bana bakkiri abatukulembera abalongofu batyanga Allah bwayogera ku kintu batya nati omuyingira omuliro amaziga ne gayitirira ab'omunju nabo ne bawulira ne bakaaba omukyala yakaaba n'abaana ne bakaaba baneiba ne bawulira neiba najja atuuka ku nyumba awulira amaziga amayitirivu mu nyumba wallahi obudde bwakya kumatamaza eyo suula eyo buli natuukanga ku aya ez'amaziga ne gayitirira naddayo emabega nakitandika bupya wallaili idha yaghsha paka waakoma ku aya ezo ezimukaabya ezoogera ku muki hatta adhana alfajr paka kwazina kwa subuhi nga aya zimukaabya nekyenjagaddemu neiba ku makya yamubuuza mu nyumba yo nawulidde amaziga maki mayitirivu ate nkonkona temukola ki lwaki mwabaddemu kikiki ekyabaddewo. Umaru yagaana okwogera omulimu gwe yabadde akola awo ffenna twandigambye twandye waliwo wali kizigula nandekaaba ndi mukusoma kukulana oba nzigula nandi muswala kwegamba omutegeeze ennyo nga wewadde osandika ekiki kata masirrahu yasirikira ekyama kye agati sijja kukubuulira nde neiba oli konsandi nnyo era ebyange bikwatako naye sijja kukola ki
Echu chambula miyakuwa na ifetu imiri dewa na emiri mwenye afenga tujira ala sanyo. Choka atono nga umaru mkutufu yali akirizibo mwogo uliratu mkutufu na iba atufayo. Uruwa mkutufu mchi. Yali akirizibo mwogo ugera ibade. Neye ya nama nga yezo kusera. Allah na mubaranga. Ayole sezaji. Omulimu kwe. Ogwa abadde wakati iwe nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. So na fetu kwekeja fe. Lwacho ya ganyi wakutengiri nga poli. Wanumiyugano muna mwana gini maka ni watamuita taito ya haji. Hainza nuku fagumukoro ni yekara kasa. Habana ni watamuita kukana isi nga ga haji kumonti. Kwega hija yo ya garoji kubwa abantu mwasu wa kolechi. Ngabu maru kusara tunga gatu kuhite muswani wa musaze. Yuku hija wa ya gawa kutekele. Kubange yivoro fingati. Send. So tujiri yangu, tujika wandame mumirimu jafu. Musina mutayo gira, mulimu guona gubande wakati iwe. Ne Allah subhanahu. Mwenda matikumba sumira hadithi ya wali ya mafubuko musamfu. Obaba nto musamfu. Nabi sallallahu sallamu ya ganti yudhilluhumullahu fi dhillihi. Yawma la dhilla, illa dhilla. Aba nto musamfu, Allah wakendo kuteka mjisikize. Chili special. Nga wawo nawa musana pereketi ya kumuna kuruwaji. Kuna kuwe nkomele. Mubanduwa mwusangu. Ila nabiya yukira mwufubuka. Aladhi taswadaka. Uyakulati. Eya wayo senti fa akhfa hata la ta'lama shimalu huma tunfiku yaminu. Oye ya gabisanga diyo kuno na atakulati. Yali atekeza jama. Kwa jine nikono jirinana gani. Nye uunga vila kuno ni kutamanya. Munu wabaku uunga vila alie. Lwacho mara kuchuko tunule yuba kutegere nti ogenda mugabira kuno mukozi wote akuliwa na alibekola ki lwacho mpu mutwalo mfuwo mutwalo mtu akutegere walwa kufuwa na janga naka kokula kona akagaziza bwati bategere nti akuwade zike oli ya kampani ngano kakwata mpa mpora mpora abantu balibekola ki ero yagalode ugambe ni shefe kati Bamu fuye kati wana bwana ndaba ku mudara ati abuzemu zirize bamu Baba mufu wakati ateme sambuta so obu mazo kumuzi kakanya njagala ngwewo omfuwe miti akasema hiyo na ina u na oli ayagala nyo ihtibaru akaleta kuna kajirati kalimutu wako nsonda yefu njizawi mtu wategeti ya wadeti